So mukusokera ddala sex yali sacred. Bwe ngamba sacred satwalibwa ekintu oba nkunyonyole nti ekigambo sacred. Sacred ekintu ekiri connected ku Katonda. Bonyinzo kivunulwa mu Luganda. Tulina okuddayo ku mentality y'abajjajjaffe katayina kwaka nti buli dakika 2 gwobeera oyagala kwegatta. Wabula bo baali bakitegeera nti tulina kye tuyita tantra yoga era nga yengeri gye beegattangamu senga ekiseera kyakituuse. So bino byonna byolaba kabuzi style simanyi style oba bazita batya sizimanyi ate kusika nviiri ate dde mabega ate kwata mu nsingo tuga bikoze bitya ebyo byonna birowoozo bya muzungu ku sex kikukwegatta kyekuli era nga bino byonna twabijja mu buddu. Eri abakazi mwena abawooza njagala ng'ontugo nkutte mu nsingo nkyagala tirirafu oli mu ku-exercising oba oli mu practicinga ekintu kye baakolanga bajjajjabo mu buddu kubanga babakubanga ne babarepinga ne babasiba. Ennaku zino sex ennaku zino mukola kwesiba njegere kwekuba kwetuga byonna nga bwe babijja mu buddu bwe babireeta ne babifuula modern nti yengeri kati gye tunyumirwamu kubanga bo batyo bayisanga omukyalo omuddugavu mu buddu baamukwatanga lwampaka baamutuganga baamusibanga baamukubanga kwegamba bamutuusako gw'obulisa manje tuyinza okugamba rafu. So kati ebisinga byokola naddala style ze mukola oyinza olowooza onyumirwa naye nga zezo style ze baatuusanga ku bajjajja bammwe nga bali mbuddu. Ekintu ekyo omweru n'akikuleetera n'agamba kati kiri nomo. Kimanyi tuli mu 2025 era nga basinga ekyo kye baagala jasimba njagala otegeere lwaki kiri bwe kityo era kiba kyakutuukako batya kiba kyavaawa. So kati okuddayo ku mulamwa nga tebannatusiriwaza yadde okutusiba okutugyayo mu spiritual level. Sex oba okwegatta twakikolanga mu spiritual way. Essaawa zino kye tuyita tantric yoga. Kati ekikulu ekiri mu tantric yoga ono nti certain angular positions za attracting oba ziyita energy frequencies ez'enjawulo. Nti position katugambe muli mu kikolwa kino ekya tantric yoga. Position engeri gy'opositioningamu omubiri gwo gu invoking a certain energy frequency. Jukira nti buli kimu kiri composed with divine composition. Nti ebintu byonna ebiri mu nsi byakolebwa n'amagezi ag'enjawulo oba high consciousness. Kyokugulu kwe kuba nga kulamba kuli straight kubeera mu angle ya 180 degrees naye bw'okufunyaamu kubeera ku 45 degrees angle ya 45 degrees ate bw'okukyusaamu gusobola okudda ku 90 degrees. Engezako kugamba nti amagulu g'omukazi gy'okoma gakyusakyusa mu ange ez'enjawulo oleetawo kye tuyita cosmic energy flow. So kati yoga position zonna z'olaba mulimu position z'oteekamu mukazi wo ogezaako okudictatinga energy oba odirectinga the flow of energy. Mu bufunze sex bamukozesanga okumanifestinga ebintu eby'enjawulo. Ekyo obadde tokimanyi kati kimanyi lwaleero tomanyi wali owuliddeko ku sex magic. Bwe njogera ku sex sagala olowooze sex bino ebyamu ebyokwegatta buli naku. Bwe njogera ku sex nagamba tuli ku Telegram channel emanyiddwa nga The Pharaohs era nga lectures zonna ennamba gyezi era nagamba guba gumu kitundu okutweyungako negamba nti Katonda yantuma direct nze omu ku batume be yayogera nabo n'olwekyo sagala ompakanye ku ekyo naye nga lecture gyeri era nga tulinze gwe tweyongereyo naye oganya okujja so otandise otukeereyesa. Nagamba okutweyungako gumu kitundu ogenda kuba ku namba oba sindika message ku WhatsApp ku 0783579666. Omukulu ajja kuwa linki ojja kuba otweyungako butereevu. Telegram yazzeemu okukola bulungi naddala mu abaali balemerwa okulijesalinga kati ekola bulungi. N'ebigambo ebyo peace. Negamba nti kino omweru yakitegeera kyava kuba abakazi n'abateeka wansi nti essaawa zino bw'otunulya omukazi tosobola muyita goddess tekiriyo okitegeera. N'engeri gye beeyisaamu ogiraba nti yabakuba n'abateeka ku level eya wansi kati tubalabanga bikolimo kati n'amaani n'abikozesa oba n'akozesa abakazi kati ate okutukuba ffe kubanga bye byokulwanyisa ebikyasinze okuba ebyettabbo mu nsi yonna. So yabajjako ekyo eya ability okubanga be bomutawaana mu nsi yonna n'abakkakkanya kati n'akozesa negativity yaabwe ate okutukuba ffe kubanga kitonde kya ttabbu nnyo y'ensonga lwaki obukunya bungi n'oba olaba sineema nga banaalaga omukazi basookeza ku bigere ne bayambusa paka mu kiwato kabina ne balaga amabeere kamera zonna basonga kwegamba akuba kyakola akimanyi bulungi nnyo nti gwe yandigambye nti bwennegatta n'omukazi nsobola omukozesa okupgradinga spiritual powers zange kati olowooza kimu kutuuka butuusi ku ntikko buli kaseera n'omukazi yandigambye nti bannaye yenze n'abatonda alowooza kimu kukunama kwambala enkunamyo kukunama yita ku Instagram bukunya TikTok yona bukunya TikTok osobola okusangako abantu abakunamye nga video tebagijje yegwe just n'owandika buwandiisi comment okitegeera comment ne bakubirawo ekibuloka kakati tukusose ne tukubaningamuko otambuza waneeno nenga
waliwo video wali eri omukyala ali bukunya naye gwe no postinga ka video ko kali simple ne bagamba tetusobola kino kyokoze waneeno okoze ekintu ekikyamu ntibasoka ne bakuba ebitonde bikazi ne babikuba ne babituusa wansi ku ttaka ne babijjako ekyo kyonna ekyandibifudde nti byamaanyi titwandibirabye nga bagodesi twandibalabye nga bakwini ne bakibajjamu essaawa zino tunula omukazi nga omulala just kyakuzanyisa talina kyamakulu gwe kyolaba kubanga bwe batyo bamusetinga nti kati bwetulina omulaba okuvira ddala mu madiini bamu kubaleeta ebikolimo wano ku nsi kwegamba ne bajja nga bamukuba ne bamuteeka wansi bamala omuteeka wansi nga netakyasobola kwemanya yaani then ne batandika omukozesa ate okukuba gwe eyandimugambye nti gundi oli kino kati naawe bamukozesa ye okukuba gwe nakweyambulira nogamba kyekyo mashallah katamba tuli ku Telegram channel manyiddwa nga The Pharaohs era nga lectures zonna ennamba gyezi era nagamba guba gumu kitundu okutweyungako negamba nti Katonda yantuma direct ez'omu ku batume be yayogera nabo n'olwekyo sagala ompakanye ku ekyo naye nga lecture gyeri era nga tulinze gwe tweyongereyo naye oganya okujja so otandise otukeereyesa nagamba okutweyungako gumu kitundu ogenda kuba ku namba oba sindika message ku WhatsApp ku 0783579666 omukulu ajja kuwa linki ojja kuba otweyungako butereevu. Telegram yazzemu okukola bulungi naddala mu abaali balemerwa okugisalinga kati ekola bulungi n'ebigambo ebyo peace. Vidiyo eno sagala gifula mpanvu nnyo naye essaawa zino abakazi mulina okwetwala okweyisa ekyo kye muli n'abasajja mweyise ekyo kye muteekeddwa okubeera oba onfuna. So olunaku lwa leero lwonnaddamu okwegatta nga bwe nkugambye bwe nkunyonnyodde osobola okukoza kye tuyita tantric sex yoga oba okitegeera genda omusomeko engeri gy'akolamu obuzibu obuliwo mulya bubi n'abakazi bwenanye balya bubi omukazi tosobola muggolola omuteeke okugula okuteeka egundi eno akaluba alinganga muggo kwegamba ebintu bino babireetera okubanga tebisoboka osegera nti n'ogamba nti kale katugezeeko era ojja gamba sisobola kubanga buli kaseera oli mu kulya kasasiro tosobola kumala budde ng'ofunyiza amagulu tekisoboka oba ojja kukoowa nti n'ekintu ekyandikuyambye kyewandikozesezza okukuyamba era nakyo tokisobola oba okisegera naye nga bw'obanga okisobola nga ne mukazi wo asobola okukikola musobola okukkanya mwena kyekyo kigambye olina okugenderera abakazi gw'olonda osegera alina okubanga ategeera ebintu ebimu ng'osobola omunnyonnyola kino na kino kati ab'ennaku zino omugamba tukole tantric sex yoga ajagamba bye biki ebyo nti ate amagulu teeke ate ebyo sibisobola sibimanyi ebyo okitegeera kubanga ebyo tabimanyi simunenya kubanga tabimanyi okitegeera nti n'omubiri teguli fiti ku kyo mulina bakazi banene onoonyawo omukwata tasobola kugamba ne weight yennyini gwe tunudira abantu abakola yoga ojja kulaba size osegeera size teri gwe bazaala nga wa kilo 10 bakuzaala oli wa kilo 10 naye nga bino byonna biva ku kasasiro gwe tulya okitegeera bulungi nti katosa omukazi wa kilo meka katugambe kilo 12 osobola omuweesesa amagulu omugamba tukole tantric sex yoga tasobola kubikkirizayo bijja kumulema era tajja kukola ki tajja kubisobola. Tuli ku Telegram channel manyiddwa nga The Pharaohs era nga lectures zonna ennamba gyezi era nagamba guba gumu kitundu okutweyungako negamba nti Katonda yantuma direct ez'omu ku batume be yayogera nabo n'olwekyo sagala ompakanye ku ekyo naye nga lecture gyeri era nga tulinze gwe tweyongereyo naye oganya okujja so otandise otukeereyesa. Nagamba okutweyungako gumu kitundu ogenda kuba ku namba oba sindika message ku WhatsApp ku 0783579666 omukulu ajja kuwa linki ojja kuba otweyungako butereevu. Telegram yazzemu okukola bulungi naddala mu abaali balemerwa okugisalinga kati ekola bulungi n'ebigambo ebyo peace.